Abo bibachala bannakibiina kya NRM abawangaalira mu ndeba Central Zone. Abakawo okukira omususa beekumyemu ogutaaka nga balaga embeera gye bawangaaliramu etali nnungi. Bw'otuuka mu kifo abakyala bano mwe bawangaalira, otegeewo nti banna NRM olw'enzigi ezikuuma ebasula wamu ne langi ya kyenvu ebunye bunawo okuba eriiso. Bano nga bakulembeddwamu n'abalimu beﬁtting munnamawulire w'ekyalo kino, bagamba nti embeera gye bawangaaliramu si nnungi nga n'ennyumba zaabwe zaagwa dda nga kati basula mu bifulukwa. Nsula bweru mazeewo emyezi ena, enkuba yonna yatandika mu gwokubiri enzigwereddeko, neekubidde enduulu mu maofiisi ge mmanyi abakuli ku luseke era mbalaba ne ku TV nga bakuliko. Tebanyambye nze nsula bweru. Sifaayo ne bwe batebampadde ssente ngiteekamu ssente, naye akalulu bwe kagwa bwe pa abali ba ssente ne balabika. Tebaddamu kumanya nina ebibaluwa 15 nze nsibe movement ku kyalo. Balinda kumala tusalako bulago bali kubaleeta amabugo. Nabuli Mengo niyakyakanya ebisa byakaluka 2021 olw'obwagizi ekifaananyi kya Pulezidenti Museveni atuuka n'okutabukira abaali babisaanyaawo. Wabula ono agamba nti omukwano gwonna gwe yalaga ekibiina kye kyebeka gumufudde ettogge. Kaakati taata oyo akwagala otyo onoomusangawa nga nwanira bulwanizi kipande bakiggyemu amaaso kifaanana bubi singa waliwo. That means nali nfudde nendeko abaana bange n'abazukulu. Bano kati baagala kumanya oba nabo bakwata ekkubo erimu nga full figure yayitamu okufuna mu kibiina kyabwe kuba kyebekala eddoboozi eriwulirwa. Tetujja kuba kigoma nga bali bwe baleekaana, ffe tetujja kuleekaana. Nze ng'omu Lucy Namulin sijja kukikola era nkooye nkooyedde ddala, sisobola kuddamu kuddaawo kuleekaana. Beera bulungi pulezidenti. N'opokera omuntu omu n'akomawo wamuwa ebitaano n'adda nti njagala lusangwa ennyumba bagitwala naye ffe obusiisiro bwaffe butuguddeko. Wano ebasabidde omukulembeze w'eggwanga era ssente w'ekibiina kye bwe kaguta Museveni Tibabulwa okujja okubalabako bamunyonyola ebizibu byabwe kuba embeera gye balimu erabika ebayinze. Ne taata nfukamiddeko ne wansi wano. Taata nkwegayiridde jjanguko wano kuleerwe mu Central Zone mundeeba mundeeba nawakiri oba onobeera ali ku kyaki y'omundeeba ojjekokko tukubuulire ebizibu byaffe naye tuli bubi. Bannange Museveni bw'aba ayagala akalulu akajja akke wansi, bw'anaaba tasse wansi naffe ababadde bamuwagira tuli bakoowu tagenda kuddamu kutulaba ate nga tetujja kulonda. Bano bwe tubabuuzizza nti singa omukulu tabalaba bategeeza nga bagenda okwekalakasa mirembe okutuuka mu maka g'omukulembeze w'eggwanga okuli entebe oba ennakasero. Kintu kye tugenda okuzzaako ow'ekitiibwa tugenda kwekalakaasa ate bwe mugezaako okutukuba ttiya gaasi mugenda kuswala mmwe nga NRM kubanga muli ku bannammwe bennyini ab'omunda be muli mu kutulugunya. Bwe baba abakulinaanye tebasobola kututuusaako. Nina abantu 10 emabega wange. Pulezidenti tugenda kwekalakasa mu ddembe nga tujja ku State House. Ennakasero oba entebe nga tutambuza bigere. Haruna Luwangula, Delta TV, Amasokulumu.